Okay, tuli ku lifestyle mbeera ko kubanga kutusa ko buli kimu we bala kadde ko eno tugoberera. Tubebaza nnyo mwina. We love you so much. Mbabuziza ku era ne mbatumira nnyo. Mwe bale nnyo je mukola. Nsubira muli bulungi ku lifestyle ku tubeera ate eri ku Facebook page waso Emmanuel Lebeta ko tubyogerera. Muje ntogeramu bitakere baguze mwe bale. Kakati bulijjo tulinda mark. Tuhitinga dio lukumi. Tusobodo kubanga tuweza abalwadde lukumi. Nenjaga tubede clear kunsonga eno. Ni wankubali tunu abalwadde cases eza COVID ezi recorded mu ggwanga wano. Ziri 1,000. Na ye chitufu chidi tetuweza abalwadde chikumi. Currently. Olukumi luweze as in numbers. Na ye abantu abawonye bali mu lunaana. Plus. Nasemba kufuna latest update ndoza gulo. Ngatuna abalwadde nkaga muom 61. Medical center zitegeza tetuli bubi ochitegera tetuli bubi obulwadde statistics zitulaga butu hitinze nnyo kuva kubalutanizi kubanga twazudde abalwadde 10 na basa abalwadde 2 basatu nenga 12 kubo babadde balutanizi okuva mu Afghanistan UK ne wala abaze bayingira kujukira twakayingiza abantu balunaana sofa abaka koma mu gwanga ne mu twazudde abamu kubo abakomyo nga balwadde wosite gani bateka mu quarantine. So tetuli bubi nnyo ne wakubeto sika nga tugobera SOPs na mateka gaba sawo nebirala tetuna fisa muntu n'omu okusinza ku record ziri official na yenga olukumi lweze tusibye olukumi lw'abalwadde e Nairobi wano baneiba bafebo bali n'abantu wakanana abalwadde obwo kitegeera kitegeeza kavu yaffe tetambudde bubi tetuna fisa baba we Kenya bakafisa wa 13 ffe tuna bakufisa you know, East Africa so far to performing zero runji nyo. Tetuli bubi, President Kaguta yore Museveni. Asawo doko bange nsonga zino mwana zikwasa ganya bulungi nyo. Nengo olukumi luweze, chitegeza chinti. Obulwadde mwebuli, bukula, temusula nanga. Okusurviving obulwadde buno, binji nyo betuno kubanga tuweresa. Rwachi. Reason being inti, chitufa abantu bali bubi, fena to believing. Obwavu bungi, abantu tebalina kye balya, business zafa fagana, we believe that. Banji bagala kudda ku street kola, bagala maduka gagule, fena tukikiriziganya akecho, ekitufu kinti embeera sinungi wano, ekyaddondo muganda wange. Owo kitegeera. Naye, tosobola kuachivinga byombi. Abagala kuachivinga sente, ne business zabo okuyimira ne ekonomi okutambula obulungi, bali mu kufiirwa obulamu bw'abantu. Nga bw'olaba amawanga nga Kenya agalina amateeka manafunafu, people are dying. One people are dying at the same time abantu baluwala. E South Africa gye basaba omuggalo guveewo olwavaawo balina abalwadde 200. E South Africa basaba abaana baddemu basome. Mu mwezi gumu balwaziza abasomesa abaana 12+ balwadde. Oba okitegeera. Abazadde be bamu abasaba government e South Africa ekkiriza abaana okusoma be bamu bali mu claiming abaana badde waka. Oba okitegeera. E Kenya batuse ku mbeera egamba nti okusoma kakusazibwemu. Ndozo labwe tulwanira katuli ku ntabiro ya kulwanirira bulamu life and death kye tuliko. Nti okunyigirizibwa wekuli embeera mbi. Wano kati waliwo okusalawo. Either babate mukole sente nga be mulwala oba babaggalire amateeka geeyongere obwavuuluma abantu basurviving embeera esoboka yonna naye nga muli balamu. Ene solo kwera opinion poll. Echo nanja kibabuza mubera nga mu commenting wano. Why achirozo chief possible wansi mu chat somo tujja bila bampola mpola. Kuchobulamu batute okula tuongera okulwala. No kusigala mu ngalo. Nga mateka batatamuko ninga tuluwala. Uinza gena nache. Mu America balonde bongera kulinya. E India yandibanga yegendo okwata bendera y'obulwadde kati. Butabuse. Ochitegera. E Brazil la mateka jigabada matono. Bayi. Mu America bata mabala, bata msogagara. Omugalo guzo okuda mo kuruma. E Spain, abadde beyongede. Ochitegera. So, ensi je emugalo je kwa asoka, je bata deta demuko, ebitu yongero kubele bizibu. Chitegeza chinti, we are bad love. The world is on her knees. Abantu bafukamide. Ochitegera. So, sibi yangu, wano waliwo okusala okuli kritike nyo, Kaguta kwa inokola. Naba mwetolode. Obo chitegira. Tetulibu kubia such. Awarade mu community mainzo kubanga sibe banja abali yao. Abantu sofaba chali safe within the country.
Naye, the question is, buli kimu bw'okita, what next? Abachachi ba claiminze batute. You know, aba tukimanya embeera mbi. We believe people are very bad loaf. Tetukyatere kaka sente, abantu embeera mbi, nange nzikanya, sina kyempakanya. We are completely down. Obwekitegeera. But tuli gibubi, ne batuta kyekiddako. Bale nze wasu Emmanuel.